So, good morning, viewers. This is Joshua Mbagwere Otacha. We are in this company by Josh and Enterprises. Is an end. I mean, we have Julius. Sunday. And then this is Doug. Yes. His father was Doug Hammers George. Why? So, abali kutuuliriza n'abali kutuona genda okubalamusaako amayina gange nze Mbagwere Joshua Otacha kaumanya kaubona tiina yange muganda wangandirako awo kutwaliza walala genda okwogera ku kigemagana n'enanansi nti enanansi abantu abasinga obungi baali balowooza nti basimba buno obutwe nti basimba buno aye nga baali balowooza nti basimba buno aye buno kino bwe basimba okay nibwo kasimba kasobola okumera aye tikagedi ananansi so kati enanansi nikwenda okubalaga nti endokwa gyebaita endokwa leeno kati wano bano gawo girasidobalage wano wano mulisa wano wano bano gawo enanansi wano kati webatola enanansi emala yafulumya bino ebyokumbali biti these are what we call the suckers kati okujja otola ku eno endokwa eneti kale enju bayi kati bwotola kwena endokwa n'ogisimba awandi yanokufuna omusiri kati guno omusiri this is our first harvest from this garden and it's part of this one also so kati enanansi eno osobola okuginogaku okumala emyaka gye emirungi nga esatu oba ena okutwaliza walala kale kuba nti oba ki aye nze nazuula nti ekigambo nanansi kiri mu ssente era nkoowola abavubuka abali eyo batalinda kusaba mbu gavumenti ebateerewo emirimu mbe mirimu gizirayo nibwoba omaze okusoma even up to university you can come out of the university you join any opportunity that comes by your way but the moment you sit back and you wait for the government to put there for you jobs I hear youth saying that a government has not created but enanansi eno ya mu January oba gwakubiri eno kati twaba okuginoga okuginoga kati dogono neno baba neno eno yo ya mugwako ebulayo ennaku ssatu then eno ennaku ina okutwaliza awalala so tujja kukola ako kamotoka kwe tulijja okugipanga nakutandikira awo onakoze so mbeeyanziza mwebale ino mwebale kumpuliriza.